Kwa kuna njereza kubuli yake, no kudibu densi bizomu wa msole bigena maso mparlament, weyatege zanti ensongezo, bazi kuwa siza, sababalirizwe bitabo bia government. Ssenyonyi agamba, tumulimu kwa sababalirizwe bitabo bia government, kwa kubalirira bitabo bia parlament, nebitongole bia government, ebilala, wabula siku kuna njereza kubuli yake, ntikuba, omulimu oguguba guwakaliso liso wa government. Na ulinde IGG, ojiti wa beti kamia, ya gambi nti, auditor general, alimu kuna njereza kumusonga zino, kakati nzencha abivundeko. Ojiti wa beti kamia. Muna tuwe sulizae kwa na gamba, uvunanizi wawo, umateka, ulikiri ya ulamu ulufurunji, tuwe nza gamba ati auditor general, alimu kuditi inga, kakati nzisija kuna njereza. Nenda, IGG, chitongole, chete ingereda, sutichi nza gamba ati, umulalimu kuna njereza anze mbivundeko. Alijivichichichi chotia kumanga eteka likuwa bulungi uviinza okunonyeleza kumuntu yenna kusonga zona gafina na kuwebuziza ako katoinza gama nja teka kati auditor general alimukola auditize mbivude kunenda Joero Ssenyonyi era alabudde abakozi ba parlamenti ngamanya gabwe galabikidde mu kubulankanya sente z'omuwi w'omusolo abatandise okutiisatiisa abantu abawaaya mawulire nti waliwo okubulankanya okwe sente z'omuwi w'omusolo mu parlamenti okukikomya nti wabula kye babakola balage makubo matuufu ge bayitamu okufuna sente ezo. Ssenyonyi ategeezezza nti okutiisatiisa abantu abaloopa buli yaake tekijja kumalawo buli yaake na bukenuzi mu Uganda nti era balina okukimanya nti waliwo n'etteeka erikuuma abantu aba ababagulizaako ab'obuyinza kwabo abababye oba abenyigidde mu buli yaake. Abantu bangi bazze bavaayo nga boogera ku nsonga zino tukitegeddeko nti bali mu kutiisibwatiisibwa. Njaga kubira omulango w'ekitiibwa Speaker n'abakulembeze abalala abazze boogerebwako ku nsonga zino ez'enjawulo. Muleme kubeera bakiitiizi nakukola bikolwa bya kitiitiizi. Kutiisatiisa bantu. Mudde bannayuganda bye babuuza. Naye munalowooza nti mujja tiisatiisa abantu aboogera ku bintu bino. Munatiisatiisa bameka. Kati nganza abantu bambuuza naye Ssenyonyi totidde n'abaka ababoogera ku nsonga zino n'abantu abalala. Tetulina kye tugenda kutya. Kino kyenkola buvunaanyizibwa bwange. Okulondolwa ssente y'omuwi w'omusolo. So Speaker, sina kye mutyako muwe ekitiibwa na Speaker era leka nsubira mpe ekitiibwa nga leader of opposition. Naye mu kumuwa ekitiibwa, nina okumubuuza ensonga zino. Nga twagala embalirira ku ssente y'omuwi w'omusolo. Mungeri ya Joero Ssenyonyi asabye Speaker Anitah Amongo alemehe kwe kwa samungeri yona nti waluwa bamuruwa nisanti kwa wageza ako kumulebula mbuyabule nkanya sente nechigendelira echo kumutu alako ofisi ye. Speaker zenga afuna lwe kwa so. Wali mpala menji neye kwa sa awalive visi ya kantive bamuruwa na. Tukamba hii manda Uganda ama kubanje mbalire kusente zaabu. Atika kati wa isi baliva visi yaga. Manda Uganda tuwa wechitibwa. Zino sente zibabanji yako imbalize sente zaabu. Katoe za baga amba temuila ibuzo mimuna kumbu za mwe. Muli baliva visi yaga. Luwa chitufuna lwe kwa so. Luwa chitufuna lwe ibuzo ino kubuziza. Katijuzi namula vye na ye kwa sa wechitibwa kandaga ya li Speaker. Na agama ntiba na wakaza baka denyo. Habari mu ofisi ya Speaker. Baru anoku ndiza ofisi ya hiyo wa Speaker. Simanyi, obo wechitibwa Anitah Amongo, no wechitibwa Rebecca Kadaga wa hini taroza wengaba abantu. Simanyi, tebi mkwatako. Zebi mkwatako, ze sende zilu ze tubanja ako, mbali zita. Mungiri ndala Joero Ssenyonyi asabye atade kuninga Speaker Parliament Anitah Amongo nti akwatobu titimbebo ensimbi ezizamwe bumwako guwedde ku ngende ezimu ezigambibwa nti teyazigendako nti azizeeyo ngabo yazizayo obukadde 12 n'emitwalo 28 ezali zimuweereddwa okugenda okulaba Ssegirinnya Kenya okumala ennaku 5 wabula n'amayalayo olunaku lumu lwokka. Abamenyi b'amateeka n'okusingira ddala ababbi abateega abantu ku makubo ne babanyagako ebyabwe omuli ensimbi enkalu simu boda boda n'ebirala beeyongedde nnyo mu bitundu bya divisioni y'amasekati g'ekibuga Mukono mu kiseera kino nga eggwanga lyolekedde ennaku enkulu ez'amazuukira ga Yesu Kristo kusinziira ku ssentebe wa NRM mu divisioni eno ey'amasekati g'ekibuga Mukono era ssentebe w'ekyalo Great Sangwe mu divisioni eno Muhammad Waswa Takwana. Abamenyi b'amateeka bano basinga kubeera mu kagweggulu era nga bano batebeerezebwa okuba nti bafubutuka wabweru w'ekibuga kino okugenda okunyagulula bannamukono. Mukono twayiikirwa abayaayi tutamanyi gye baava babeera ne bagumba ku mabaala obuzibu bwe twafuna ku mabaala gatandika okuteekako TV screens ennene kubalagira emipiira nga tubajja ne bakuŋŋaana n'ababbi ne bakuŋŋaana omupiira gugenda okuggwa abantu balaba omupiira nga boda boda z'abantu bazibbye ez'abantu ababa bapaakinzeewo. Ekyo kikonzibyo byenfuna kubanga boda boda ezo bapiipiki ezo ezo bajaaji ezo n'endala bazifuna ku looni. Kati bamala okugifuna ku looni
asaba jimu bieko kugaba nwana fawate kamo business okuwa abantu bafokoje kwe jimu wavu asigala afiridwa ateno nasigala ngatalina mulimu. Sentebe Muhammad Waswa atakwana awanja gida bebi okweri ndanga polisi nebe chukua taka abalala baveyo barwanyisaba menyi bamateeka bano kuba batadde ekitundu kyabwe kubunkenke obubbi obutali kokomo atewe baba kwata olumu ogendo kwesanga bavuddeyo lwansonga olusi abantu abamu gwababbye olusi akaluwiwo kudda ku polisi n'ebirala wadde tubakubira omulanga nti baba kubigenda ku polisi oripotingi niye ababbi bakoze ebibinja kati ebiwererako ddala ebinyaga abantu mu kibuga Mukono tebakyalina mirembe abantu twagezako okubira gavumenti omulanga nti komyawo ba LDU wane wafa mu kibuga Mukono wokka ba LDU aba ba uniform aba ez'amajyabo bakomyewo okwe baaliko wano mu biseera ebimu naddala ng'ebya lockdown twalabanga obubbi bukendeera. Meya wa Masekkati g'Ekibuga Mukono era akulira ebyokwerinda mu kitundu kino Kabanda Robert Peter alabudde bannakibuga Mukono okutambula nga beegendereza abamenyi b'amateeka bano. Atwagala okubira abantu baffe babere on alert nti obubbi bwazeemu obw'amaanyi obutawummuza. Si mu Mukono Central Division mwoka, si na Mugulu mwoka, ne report zifunye nga Security Committee, ate nga Chairman wa Division yeno, era abantu bangi babadde batansetwali amateeka mwatu. Wabula dumira polisi Mukono Idris Cheyune dipisona sabye abakulembeze ku byalo kutegeeza ku polisi mbwangu ebifo ebirimu abamenyi b'amateeka basobole okubakwata. Abakulembeze bawe essimu yange bankubire batulaga obuzibu bwoyo buli we batwongera amaanyi omulimu gwaffe okulwanyisa obumenyi bw'amateeka tenyinza kugamba omulimu gwaffe okulwanyisa obumenyi bw'amateeka so Ssentebe gwe naye mulimu gwe okuba nti waalabye obumenyi bw'amateeka bulipootinga ne bukolwako. Okubala obululu mu disitulikiti ye Dokolo ewali okuddamu okulonda mbako omukyalo wa disitulikiti eno wakati mu by'okwerinda okw'amaanyi ebinywezeddwa kugenda maaso. Kubala obululu kuli mu bifo 17 yabadde okulonda era abalonzi 95683 be basuubirwa okuba nti bakwetabyemu. Abantu mukago okuli Adong Rose Okero munnakibiina kya NRM Angeno Harriet Wanop Aguti Sar wa UPC Akuro Esther Obot bebesi onesimbia utaina chibina Oroko Austin ogwa Rosemail mana FDC ne Arau Rebecca ataina chibina bebali murokano wabula wabado emoto kechika chaharia namba UBD mukage munya wa ekwatiddwa nga esigiddwa ettaka kubigambibwa nti ebadde tambuza obululu obugololi. Walidi Rubega amyuka omwogezi wa FDC na jana kumbe ayogedde ku mbeera eno. Kubadde mu obuvuyo ab'NRM batambuza emmotoka ezitabaddeko na namba puleti tubakutte nga bagaba ssente waliwo abantu baffe abasibiddwa byebyo abamu babadde baagala ne okuyiwamu mu bokisi ne tubalemesa. Kubadde mu obuvuyo bungi generally naye katulinde ekyenava mu bokisi.